عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ والوتي بوزوانو شيغان بانتي أبكيارا بكري زوا أكسارا بكتر أويحي غوالي ممكا أغابو. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أبكيارا بابوزا wawanga abadde abeere mu nnyumba ne bawala be wabanga abeeremu yekka oba ne bakyala banne abaffe bakkiriza okuba nga basala etrawuya mu nnyumba omwo, bakkiriza okubeera ng'asala etrawuya yekka mu nnyumba eyo, okwanukula nti ye akkirizibwa okubeera ng'asala etrawuya oba okubeera nga wasala etrawuya mu nnyumba mubawangaalira abakyala abo kubanga bagisala mu jjama kikkirizibwa. Olwa hadithi ya Umu Waraqa, amanyi gye baatuusa abamu ku bo kati nga Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله نبرا مبكى فاصل لما يملا جرا وكوين عنك أساس عبان تبعوه ويالي أفوات القرآن يالي أفوات القرآن كوين عنك أساس عبان تبعوه لأم سلمة رضي الله عنها يساس عنك وشال الجماعة والقيمة رحمه الله ne walwadde nga tewali bujulizi bulala okujja ku hadisi eno ejjawamma nga giyisembesa egamba nti salatu ljamaati essala esalibwa mu jjama tafudulu an salatu lfazzi esinga essala y'omuntu gy'asadde yekka bisabini ashirina daraja emidaamadaala 27. Eyo hadisi yaliwadde emala okubeera obujulizi obukkiriza abakyala okusaala jjama webanga bakuŋŋaanye nga bali bokka. Noolwekyo abakyala baba bali mu mayumba eyo mukkiriza okubeera nga musaala atrawuya mu jjama, mwerondamu asobola okubeera nga abasingako okusoma Qur'an n'abasaaza trawuya eyo kuba hadithi Umu Waraqa. Bali amanyi mbatuka n'okuba nga bagamba kati nga Muhammad bin Ismail al-Amir al-Sanaani rahimahullahu ta'ala kisinga omukyala abadde asaaziza abawuwe kambe nga mulimu abasajja kikkirizibwa, onyamu oti bagamba abewuwe kambe nga mulimu abasajja kiba kikkirizibwa ate kutya bwabanga asaaza bakyala banne. Nolwekyo omukyala okkiriza okubeera ng'osaala wekka bwobanga oli wekka mu nnyumba yo osaala etrawuya naka Allah zaakusobosezza mwezi 11 mpaka asana zaataasukkanga oba okuba ng'osaala ne bakyala banno nga muli mu nnyumba eyo emusaala jjama Allah zaabaaza basobosezza mwezi omu mpaka zaataasukka 11 biidhinihi tabaraka wataala. Era kikkirizibwa okusaala nga warabako mu Qur'an n'okwagala okuba mu byako nga omumanyi Ibn Baz rahimahullahu ta'ala bekinyonyola n'asomesa nti Aisha radiyallahu anha yalina yamusaazanga naye ng'asaaza amusaaza alabako. Nekyo tekigaanibwa omukyala kubeera ng'asaala etrawuya mu nnyumba gyali oba mu nnyumba mubali babe nga basaala jjama beefunemu abakulembera naye ayimirira mu makkati ga layini yaabwe abakyala n'abeera nga basaaza biirihi tabaraka wataala. Umu Salama radiyallahu anha yasaazanga basaala jjama ne Aisha radiyallahu anha naye yabasaaza. Umu Waraqa omubaka fasulula mugamba asaaza abantu wewuwe. Hadithu hassanahu al-Albani rahimahullah Albani agamba hadisi eyo nnungi ntuufu yeesembesebwa. Omukyala yali akwata Qur'an
mbaka yagenangayo n'amulambulanga omukyalo oyo n'asaba nabbi agende naye mu lutalo mbaka n'abanga yamukakasa tagenda naye ajja kufanga shahida leero gutyo bwe gwali afanga shahida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.